Amanya Geoffrey tuliamusima onaku lwa leero tuzze mu kkooti eno kulaba clients baffe ababiri omuli sipapa wamu ne omukyala Shamira era basose kuyita musango ogusose oba gwe tunayita ng'ogwokubiri gwe bamugulako gwe bagamba nti yabba sente okuva ku mukoreya omu mu ofiisi emu ekisugu sente ezisukka miliyoni emu miliyoni 13 era bagumusomedde ne bagamba balina n'abajulizi naye ate ng'omujulizi nannyini bintaliiwo olwo omuwoleza wa gavumenti n'asaba olunaku olulala naffe tetukiganye ku lw'ensonga twagala kutegeera oyo gwe bagamba gwe yabba y'ani ebintu byonna tubyetaaga era ne tusaba ze tuyita disclosures oba obujulizi bwonna bwe balina mu mateeka babutuwe then ffe tulabe ng'okuwa olunaku lwe tukomawo mu kkooti twetegekera omusango tugenda maaso nagwo ku musango wennyini ogwo tetuyina buzibu bwonna kulaba nga tugenda maaso ku lw'ensonga tumanyi nti amazima gajja kuvaayo nga Bayibuli egamba amazima gajja kufollowa eddembe client waffe teyakikola era tagenda nko kisugu advantage tulina nti bayina kyemanyi bagenda kuzanyisa sente ziri ze bamujjako n'ebyo nabyona tugenda kulaba nga buli kimu tutambula nakyo ku lunaku tukomawo nga 16 omwezi ogujja ku musango gw'okubiri omunene ogwa High Court oba ogulina okubeera mu High Court era bazze ne bakyusaamu mu ngeri wa mu musango gwennyini naye ekikulu bakyusizzaamu ze tuyita SD numbers oba ze tuyita enamba ez'enjawulo eziri mu bintu eby'enjawulo ebiri mu musango okugeza mu sente then tujjukire that emisango egyo mingi naye nga amazima gali nti tukirabyeko onakulayo nti tebalina bujulizi kyebali mu kugamba nti sente kasita yazibba okuva ow'omu Sudan then nazikozesa okugula ebintu by'omunju wamu n'emmotoka naye wakati wange namwe tukimanyi that si papa yagula ez'emmotoka we back nga neguna omusango tegunaberawo kati bali mu kusika bisubi tumanyi tebalina bujulizi era tugenda paka omusango ogunagwa ku lw'ensonga tumanyi si papa n'omukyala we tebalina kye baakola oba tebaparticipatinga mu bubbi buno era watulowooza nti gavumenti oba state wewawe manyi oba enoonya abatuufu abakubanga abakola guno omusango wakati awo era nsabye ebintu eby'enjawulo bye bamutwalako si papa okuva ewe ewerako lisiti y'ebintu wamu 25 omuli ebisumuluzo by'omunju ensawo eyali eyamutabani we yalimu engoye bagitwala si papa yalina kamera mu nju ezabakwata nga bakola buli kimu kyonna naye zonna nayo kamera baagi plakinga off ne bagitwala ne kompyuta ya kamera ne bagitwala ne mouse ne babitwala mu nju ye bajjamu sente ezisukka dollars 70 mu nju ye bajjamu sente za cash baagenda ne batwala amatala aga g'emmotoka eza jeep bingi babitwala naye tutegeeza omulamuzi nakiteeka ku record amawulire amalungi agaliwo nti n'omuwolereza wa gavumenti akonfaminze nti amazima babirina kye kibadde kisinga obukulu era tumanyi that omusango gwe ogenda mu maaso lujja kuba olwo ebintu byonna byonna bimuddizibwe singa otulina omusango gwe gumu ebimu ku bujulizi bye balina obujulizi bwe bagamba bye baleeta emmotoka ze kitegeeza tebalina bujulizi busukaawo buli kimu kye bamutwalako kye baagala okukozesa ID bakyaganya ogyeta passport bakyaganya ogyeta kyetumanyi era bajja kuvaayo n'obujulizi nga bagamba nti bagikwatidde ekisugu oba wantu wonna wonna ate nga si kituufu bagijja waka bagijja mu nju naye ffe tuli redi okulaba nga omusango gugenda mu maaso era tuli bagumu tetweraliikiridde ne baklansi baffe tebeeraliikidde bombi ati naye yeekobaana n'agenda nabba ebintu nabba sente ezo okuva omu Sudan naye tujjukire engeri gye bamukwata kaali kakodyo
bamugamba jangu tugende fenna ku police okonfirminge ebino ebintu bye batuto kuva mu nju. Naye bambi agenda ku police nga amanya agenda konfirminge ebintu batuto kuva mu nju. Watuka ku police na bamugamba jamu engato, jamu buli kimu kyonna ekyetaagisa, yingira akaguli paka mwami wo anatuuka. Katikali kakodyo okwata omukyala wewa omusajja je. Chana kwenyo datatena omusajja we yajja basi papa we yajja n'omukyala tebamuta. Naye nga tewali bujulizi bumala wewawo tewali bujulizi obugumide obutwala omukyala wewawo obutwala client wa from Sajja si papa. Talk about it chiragami ntino baba wa Dela Stadium information. So of course unsabye omulamuzi onakura lero unti tegeze omuweleza wa government atwe updating investigations to sewa. Of course investigations kubote zinaba na yasubiza koti nti kworo lunako tunakomawo mu koti bajja kubanga bamaliliza okuleta obujulizi bonna then bajja kuba bakunganya empapula ezitusindika mu high court naye singa mujukira kuva ku lubereberere ekyo kyoba twetaaga fetwagala omusango gene maso oluvannyuma tugambe nti ba koti esalo abaguza bate baguza kulwensonga tumanyi tebaguza tebalina bujulizi omusango guno guddamu nga 10 tubadde leero ku matendi court nga tuzze ku musango ogukwasagana should I call it? I won't call it cyberbullying. Cyber harassment. Kati, well, sija gamanti tebigenze bubi oba tebigenze bulungi. Only that, but wongeddeyo or certain reasons ezibadde mu court inside. Naye nga, what it is like nti omuntu ono gwe tuvunaana oba atulese mu kooti olunaku olwaleero okujulira yatukola bubi kubanga ku mpewo ze tukolako abantu abawulira bangi abantu abaturespectinga bangi ate nga ffe be balabanga abantu abalina okuba nga tuli yes tetuli prim and proper tetuli perfect but you have to be an image to an extent to the people you're serving. Nika chumutu wa veli na yogile mtu wisisola kuogira wano, then chiba it's not proper at all. Omwami ono, obo muntu ono akole de emisango jino ebanga dene. Miaka juweze, miaka juringa munana, na ye, olusi weso ni wevi intu. Nebo ulabanga chiso se, ugindo ukulabanga, you know, something has to be done. Atina abanga bino byayogera bisasamaza amatu siga abantu bakuluboka nina abaana abato abatutunuulira nga ba role model baabwe kati bw'otunuulira omuntu ono ebigambo byayogera ng'omwana ekoddayo mugamba togamba bw'otyogera byoti ate nabibuza live kumpeo kibeera very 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 appalling kiki osaba kooti mu mbeera bweti I think you know to justice must be done or served or whatever it is. Nayenga yeah. Eberenga kumuyigiriza. Sijagamanti ba mupanishinge, sijagamanti chi, kubanga ti muntu yagaliza muntu kubanti ali mu komera. Si kirungi of course. Ni muntu wate yefuze omwadde chance okubanti yetereza na tachikola chikusukako. Chitanishinga not just the name. Naye ne brand jewelry na yabagamba Abafani babo bwe batyo. Tino muntu abadde akubalamu amagezi, abadde akuwa ekitiibwa. Ka respect kafa totally. And we lose a lot. I'm Prosy Patra. Nkola ne 904 Dembe FM. It's love from 8 to midnight.